president ennyanja yammwe egenda kuddamu ozzuka ennyanja yammwe. Who can run on the road with you? You will get the president who can play football with you. The soldier or police officer will be earning 1 million shillings. Yes, Basebo never nyabo mwenna abandaba. Nice to see you and happy new year buli muntu yenna yenna message yangeno obagenda kulaba broadcast yangeno. Happy new year to everybody that is watching and everyone who is out there buli muntu searching nomo akola kyalina okukola wonna wakikoledde mwaka mupya gwe guno mwaka gutwasuubiza ogwa mission okukyusa mission to freedom. Sanyuse nnyo okuba nti mbalabako mwenna abalwanyizi b'eddembe abantu bonna bakola emirimu gyonna egya ssekinnoomu era olunaku lwa January nnaku z'omwezi January lumu essaawa ziri ssaawa 11 wendi. I think Uganda ziringa ssaawa emu. Yes, ziri ssaawa 11 wendi. Uganda nzo ziringa ssaawa 2. Nsanyuse nnyo okuba nti mbalabako abantu b'e Uganda mwenna gye muli abantu mwenna mbasaba okubeera nti mutambuza video ebirenge etambula. Era byengendo okwogerako si bipya naye abo newankubadde abamu ku mmwe temukola ki temubimanyi. Temupayinga nnyo attention to detail temumanyi kikigenda mu maaso naye tugezaako okuteekayo amaloboozi gaffe musobole okuba nti musobole okufuna messages ezimu era kyova olaba mu messages zino nti mwe muva okuva ekintu kibayita awareness or creating awareness wonna bwe tuba tukola ki wonna bwe tuba tuli twasaba omwaka guno gubenga mwaka gwa byafaayo omwaka mafia gwasinze okuba nti tayagwagalira ddala mafia gwaludde ebbanga ddene nga balooza tekujja kutuukirira bintu bingi nnyo bizze bibeerawo abantu bangi nnyo bakubiddwa abantu bangi nnyo battiddwa abantu bangi nnyo basibiddwa era we ngenda okutandikirawo ngenda kutandikira ku kintu ky'abantu abaasibwa kubanga buli muntu yenna oli wa ddembe okuteekako video yo n'obeera nti osobola okukozesa eddoboozi lyo osobola okukozesa ekipande osobola okukozesa kyonna ky'osobola okukola n'oba nti ocreatinga kye bayita awareness kubanga media ze Uganda tezijja babuulira bituufu. Media ya Uganda eri compromise tejja kusobola kubuulira kintu kituufu. Wonna gwe omuntu munna Uganda wena ssekinnoomu wonna wootudde it is upon you okubeera nti osobola okukozesa tool gy'olina okucommunicatinga kubanga abantu beewaffe balaakinga ekintu kye bayita information balaakinga information obwo butuufu bwayo. Mafia biri ebintu bibiri byaludde ng'afugira mu Uganda. Mafia afugira abantu ku kintu kye bayita okuba nti basobola kufuna information kastabagaginga kye bayita media nti media basobola ogifiltering ne babuulira kino kye baataddewo ogwamba nti buli namawulire alina okubeera ng'ali registered atambulirako ku campaign trail. Buli munnamawulire alina okuba nti ali registered. Kiba kitegeeza nti the state is trying to control the flow of information. Naye ne batalowooza mu kugamba nti guno omwezi ennaku zino ze tulimu ennaku zino bakigamba nti generation nje tulimu buli muntu yena almost yafuuka munnamawulire. Abantu bagula amasimu ziriko kamera
abantu ennaku zino nti journalism ennaku zino bamwesomesa bwesomesa nange kenyini ali wano nti neegombanga nnyo omuntu okubeera mu nnamawulire neegombanga nnyo okubeera nti ndi communicator okitegeera kati naawe gwenyini ali awo ng'oli Uganda use your phone kozesa essimu yo obeere ng'orecordinga messages obeere ng'orecordinga kye bayita videos mu kifo ky'okwatiddemu video okikotte ku ssaawa mmeka lubadde lunaku ki ezo video muzituweereze ezo video zigenda kukozesebwa nga kye bayita evidence ebiseera bigenda kujja nga video ezo zigenda kukozesebwa nga kye bayita obujulizi making sure oba oweereza video ng'otuweereza information teekako date w'ogikwatidde newankubadde face y'omuntu togiraba naye abo abantu balina abakola ki abantu ababawa orders ezo nsaba abantu bonna bali Uganda bw'oba okwata video making sure nti okwata the place okwata the date okwata olunaku kiri okutteko video eyo ng'ogiweereza lwaki for purposes of evidence nti we can defend tusobola kikozesa ng'obujulizi when the time comes tusobola kikozesa ekyo ng'obujulizi nti abantu bwe bati ku ssaawa bwe ziti baakola ekintu ekifaanana bwe kiti mwe temufaayo nti feesi baazibikka nedda naffe abali eno abagezaako okulwanirira eddembe kiba kituyambako okuba nti information tusobola okufulumya information entuufu tusobola okuba nti ezo gundi tuziteeka mu archive kuba naffe tulina gye tuzisindika okay bw'oba okwata video making sure nti video gy'okutte mukwano ebeerako w'ogikwatidde ebeerako essaawa ebeerako olunaku ne location w'okwatidde video eyo kintu njagala nkikkaatirize nnyo kubanga nga bwe mbagambye nti ebintu bya international court oba international ebya ICC tebikolera ku palapasenti naliwo nalaba ne walaba wali luddawa bwali budde ssaawa mmeka era ku ssaawa ekyo kyali kikolebwa sibitambula nti ate gundi yaŋŋambye nedda ebintu bya international law oba nga bano ogamba ebintu bya ICC kubanga bano abasajja bakanywa musaayi bagenda ku ending up abasinga nga bagenze mu ICC and they know it okusookera ddala twagala okukunga abantu bonna gye muli mugende gye mwewandisiza mufune kye bayita bakaita ka sleep bakaweereza gundi tugitaddeko mwe waliwo ka sleep kabalina okukuwa akakonfirming nti mu kitundu ekyo ka sleep kajja kuba kakifaananyi kyo kajja kuba akamanyago okonfirming nti oli mu lukalala abasajja bano bagezaako okukwata abantu offside bannange mugende mufune bu sleep sobo betting bugundi bwe babuyita ngamba nti betting sleep omufune bu slips bu voter slips obukonfirming nti oli ku lukalala era ogenda kukkirizibwa okulonda ekintu kino bakikoze nti abantu basinga ojja kutandinga up ng'akantu ako tokayina tebajja kukkiriza kulonda please mukunga abantu mukubira abantu amasimu information ate mbasaba videos zino muzibere nga mukola ki muzisharinga mugende mugamba abantu n'omuntu alaba video yange please enkya olunaku olw'enkya naku z'omwezi 2 genda kugiwewandisiza bakuwa akapapula ako kaliko akafaananyiko kaliko details zo obere n'akapapula ako ku polling day turning up n'akapapula ako turning up with your ID turn up with your what with your mask beera ng'omukakkamu ngenda okuba akaluluko bino byabakama byagamba abantu okuba akalulu simenti balina kubeera paka ssaawa 10 ebyo tetujja kubikkiriza kubanga eno system eriwo yaba mafia babbi tetujja kukikkiriza n'abantu tubagamba muleme kubeera nti mukkiriza eyo embeera byabakama ine ekintu kyagezaako okutambuza ekyamukama we mu 7 temukkiriza okuba akalulu mbu temulina kubeerawo akalulu bakabale ku ssaawa 10 nga temuliiwo nedda turning up beera calm beera humble tokola fujjo naye genda ku polling station ng'olina akapapula ako genda ku polling station ng'olina sanitizer genda ku polling station ng'olina mask yo genda ku polling station ng'olina akacupa ak'amazzi genda ku polling station ng'olina akapapula ako k'oba ofunye genda ku polling station ng'olina ID yo beera mukakkamu tokola fujjo beera organized beera mu mita ze bagambye okubeeramu tokola fujjo kyetwagala kuba kalulu na kukuuma kalulu temukola fujjo please temuwa bantu bano chance yonna yakubeera nti babakolako effujjo because they are ready to do anything temukola fujjo netubajjukiza abantu bonna abalaba videos zino n'abatambuza videos please information ino mugitambuze bw'oba osobola okukubira essimu abantu baaba omukyalo bagambe bagende we beewandisiza bafune akapapula ako kaliko akafaananyi kaabwe akapapula ako kafaanana nga akapapula kafaanana bwe kategenda kabalaga
kaliko akafaananyi kaabwe kaliko amannya kajja kubako n'ekifaananyi ky'oggwe ng'omuntu. Please mugende mufune obuntu buno. When you turn up to the polling station, please tukwegayiridde ng'ogenze bwe bakulondera tokola fujjo, beera mukkakkamu. Temuwa abantu bano reason okuba olaba bakola ebintu nga tebalina reason naye ate mulabawa reason bagenda kukola ki. Temukola fujjo, tuuka kuba akaluluko. Ate akalulu ne bwoba okakubye ng'okwonoonye ddayo ofune akalulu akalala bakuwa akalulu obeere ng'osobola okutiikingamu mu kabokisi. Ekinku mukiteekemu mpola mukwano mu kabokisi ako awali umbrella. Kwata ekinkumu okinyigemu katono bw'oti mpola kubamu katiiki. Kyagulanyi ne woba omwagala nga Museveni tomwagala, Museveni tomuteekako X, togenda mu kabokisi ka Museveni akaliko kibaasi nedda. Genda wali umbrella otiikinga empola, beera mukkakkamu, topapa. Bw'oba oyonoonya akalulu ng'okwonoonye ng'obadde otiikinze bubi, ddayo bakuwe akalulu akalala. Awi tuli ffenna mugende mujjeyo bugundi buslipsi bwa mugenda kukulaga ka slip nga bwe kafaanana bajja kuwa akapapula akakonfirming oba akakakasa nti oli mu kulukalala olw'abantu abagenda okulonda ku lunaku olwo. Mubeere bantu bakkakkamu, mugende mulonde, temuvaawo. Temuva ku kalulu ne mulekera ababbi obululu. Temuva ku kalulu. Please do not leave the polling station. Mubeere ku polling station, beera mukkakkamu, tokola fujjo. Tokola fujjo. Tambula ne maski yo n'akacupa k'amazzi, beera mukkakkamu, beera ne sanitizer wo, gwe kola bukozi bayita observation. Wekibanga wakeddewo ku ssaawa emu zibatandika, please kwata n'olupapula muwandiike ne munnammwe mubale abantu abagenda okulondera ku polling nti twabaze abantu abazze okulondera awo, twabaze abantu 1,000. Tebajja ne babagamba nti abalondewo babaddewo 1,000. Yes, 1,400. Nti twabaze abantu ba polling agents aba NUP tubakubiriza okukeera ennyo. Mubeere nga muli vigilant. Tujja kuteekamu ssente, tujja kubagulira emmere mugiriira awo munyina okugiriira. Alternative tubale tusaba nti ba polling agents babeere babiri, nti omu bw'agenda mu toilet omu asobola okusigalawo, omu bwe yeeyamba, omu bw'alwalya ku ssaawa eyo kubanga tuli bantu tetuli robots nti batutayimingamu. Tubadde tusaba abantu abali ku NUP musindike ba polling agent babiri ku station. Lwaki? Omu ayinza okugenda okufuka, omu ayinza okulwala, ekintu kyonna kiyinza okubeerawo. Mukole badge muziwa abantu mu time. Muwa abantu badge mu time. Bali ba polling agents baffe aba NUP babeere nga bali smart. Polling agent ekikututte ku polling, todda ku simu, ku WhatsApp, ku Facebook. Ebya Facebook bitulekere, ebya information bitulekere. Gwe genda okole omulimu ogubaga okututte ku polling station. Observe ennaku tusigazza ennaku 13. Olunaku lwaleero luvuddeko. Tuli mu mwaka 2021. Tetwagala kuzanyira mu kalulu konna. Abantu ba polling agent bonna bwe bali, tubadde tusaba abantu bali ku NUP, please mulonde abantu bagenda kansubire nti abantu ba polling agent bava mu bitundu ebyo, kubanga twetaaga ba polling agents at least emitwalo 10 emitwalo 14. Kitege obululu emitwalo 14. Obululu emitwalo 14 buyinza okudecidinga election. Abantu abo babeere nga bali babiri. Omu bw'agenda mu ddwaliro, omu bw'alwala, bw'agenda mu toilet, waliwo asobola okusubstitutinga. Naawe ali ku polling station eyo, kola oli polling agent asobola kola, beerawo observinge, teweebakirawo tulo, temukolerawo fujjo, mubeere nga muli vigilant. Essaawa ntono nnyo omuntu asobola okugenda mu concert ey'abantu bano abeefungula n'atandika okubeera okulaba obulabi abayimbi abeefungula batuyana n'obeera mu concert essaawa 7, mwabeera nga mu nkuuka n'oyingira mu nkuuka okuva ku ssaawa 12, enkuuka n'ogiva mu 12 ku makya. Naye this is going to decide the future of our country. Abantu twagala, we want to overwhelm the dictator. N'akalulu nga kangi nnyo, twagala ku overwhelming a dictator. We want to overwhelm the dictator. Kumukuba akalulu nga kangi nnyo. Tetwagala kalulu konna kwonooneka. Tetwagala dictator kwekwasa, kubanga okulonda yakoze eki, yakutidde. Kyova olaba nti ne leero baleese Major Kayanja. Major Kayanja batamumanyi. Omusajja oyo mujja kumujjukira mu biseera bya Wembule. Abadde aliwa? Abadde ali Somalia bamuleese. Ekyo kitegeeza ki? Museveni is reinforcing. Eno election eriwo. Tennaba kubeerawo mu Uganda muve kubeera bakiza Besigye byaliwo. This has never happened in Uganda.
where we are having the military taking over the police, the military taking over all the security apparatus. Lwaki Museveni aina anticipation something is going to happen. But what is going to happen? Museveni ojja tubula ekyo kyolowooza ekigenda okuhappeninga. Bannange temukola fujjo. Mubeerenga muli abantu abali organized. Don't go and cause havoc. Please be organized. Twala kibayita mask. Twala kibayita akacupa k'amazzi. Beera ne sanitizer. N'akapapula kali. Katwala akapapula kajja kubeerako ekifaananyi ky'akapapula ako. Genda wawali olukalala olw'okulonda. Ojjewo akapapula ako. Kankakulage we kafaanana. Twagala information ebeere ng'etuuka ku bantu mu sharing video. Mutwalo mubeerenga muli abantu bali kubanga bino si byakuzannya bintu bya ddala. Bino si byakuzannya bintu bya ddala. To meaning a business. We are invested a lot of time. Abantu bangi nnyo bafudde. Edi mutwe bali mu makomera. Bakubiddwa beyond recognition. Nenga kiki ekibakubwa. Bazebula yafudde mwawulidde omukulu w'eggwanga. Omukulembeze w'eggwanga. Buli kanaku abantu babadde beebuuza mafia yaani. Mafia mwamuwulidde mu bigambo bye. Buli muntu yenna abadde ayagala okumiitinga Museveni abadde attibwa. Museveni yayogedde mu bigambo bye. N'ayogera n'akonfaminga nti ab'amagye abasina b'amagye the militias murdered. And that is what Museveni has been doing all along. Okukwata group emu n'agitaninga against another group. Ne bw'obuulira ebyavudde mu kufa kwa Zebula. Bw'oba obadde ogamba nti rest in peace. Rest in peace oyinza ogiholdinga back. Bw'owulira Zebula byabadde akola nibyo babadde bakola nga babadde babikola era ne kiri ekyaliwo ekyeffujjo ekyali mu kibuga. Effujjo eryaliwo ennaku z'omwezi 18 nga bakutte Bobi Wine. I am very sure nti government ya stage managing a violence eyo. And they were looking for a reason to kill people, a lot of people. I am very sure ku lunaku z'omwezi 18 okusinzira mwami Museveni byeyayogedde. I am very sure bw'ogoberera story ya Zebula okikakasa bukakasa nti government abantu bano yabakozesa mu kintu ekyo kubanga video bazijeeza emipiira bakwata mbo omusajja yakuba wa police mbo yakuba wa police ennyondo abantu olaba tebasobola kukwata oli yatta gundi assistant IGP Kaweesa. Tulina okubeera nga tuli very vigilant. Eno government eri ready okuyiwa omusaayi at all cost. But let us not give it a what? Let us not give it a reason to kill a lot of Ugandans. Banna Uganda mukimanyi tuli obukadde 45. Naye tubagamba bw'ogoberera story ya mwami Museveni byayogera. Era bw'ogoberera mafia ezimwe negenda maaso oba mafia obuli e Uganda. Mwami Museveni ebigambo byayogera okakasa bukakasa beyond reasonable doubt nti Museveni talina control ya Uganda. He has no control. He's not in control of that country anymore. Okakasa bukakasa nti Museveni takyalina control ku Uganda. Ebintu ebisinga bituukawo nga talina kyamanyi. Okakasa bukakasa nti that country is run by a mafia mob. Bw'otunuuli era yakakasizza naye nga te poliisi yavayo netusiriwaza netugamba tibakyanoonyereza kwani ya saani yasse Zebula. Ne bakulukira story ya Zebula nti Zebula babadde batraininga okugenda okuinteractinga ne group ya Kyagulanyi mbo bakubagane ne group ya Kyagulanyi eriwa. Group ya Kyagulanyi balonzi. Kyagulanyi tayina mombo eriwaawo nti ekola fujjo nedda. Bannayuganda bebeereramu era bannayuganda bagenda okuba akalulu kaabwe bagenda okukakuuma. Naye bw'ogoberera ebintu bya Zebula bulungi nnyo n'omukulembeze nga bwe yazzaabisengeka oyina kyofu bw'oba ogamba rest in peace Zebula. Rest in peace oyina okusooka n'ogirowoozaako. Rest in peace oyina okugirowoozaako ennyo kubanga abavubuka bangi bazze nga bakozesebwa. Era ne bano bonna ba Ashbaga Katobaani Museveni bw'amala okukozesa ajja kutta. That is what the mafia has been doing. Mafia bw'amala okukozesa
buli muntu yenna abagenda okutuukirira mu 7 tuze twakiraba kwa Abiriga was killed. Ne tuvaawo ne tukiraba kwani, ne tukiraba ku Kaweesi was killed. Tuze tukirabye ku Zebula. Abantu bonna babadde bagala okumiitinga mu 7 nga waliwo ekitali kituufu bazze ne battibwa. Omuntu first suspect bw'obanga mu 7 manoonyereza alina kubeera Ashbaga Kato. Abantu bonna abalabagana ne Zebula bw'obanga poliisi esazeewo okukola mulimu gwayo newankubadde ba operatives ku lunaku bakonfaminze nti abasirikale be battaani be batta Zebula, naye abantu bonna abamiitinga Ashbaga Kato abamiitinga Zebula ku lunaku olwo bonna balina okukwatibwa. They have to come in for questioning. Omuntu first suspect alina okubeerawo. Mwegendereza nnyo ba mafia agent bano ba Ashbaga Kato obwa akakavubuka ako mukegendereze nnyo. Ate nako kanini bajja katta. Mutekewo amatwaga. Akakavuka nako bajja katta mwolwo olutwe lwako n'ebyo ebinnyo bye kaleegalega bajja katta. Olwo olutwe bajja Ashbaga Kato njagala bakukube. Njagala bakukube kakana kavubuka gwe bakukube. Sagala kwogera linnya lyo naye njagala bakukube mu ebyo ebinnyo. Bakukuba akakatwe kakulinga akakatwe kakulinga ofulabikanga kugamba akatwe kakulinga kenfudwa ku njagala bakukube. Kubanga mmwe ba mafia bakozesa okubeera nti batirimbula abantu. Bakukozesa okutracking omusajja oyo kubanga olunaku lwafa omusajja oyo yeekubye ebifaananyi nga ali naawe nga mwefudde babbulooka batwala kubanga mwekolamu ekibiina gwe babbalamu bakena balamu bazisimanyi bakina simanyi Ashbaga Kato njagala abantu bano abasse Zebula bajja kutta Ashbaga Kato. Kino nkyogeredde ku lunaku lw'omwezi nga lumu era awantu wooli Ashbaga Kato bw'oba badde okozesa toilet olina okutandika ogita kuba n'effumu bajja kudikuyisaamu ng'oli ku pit latrine. Nkugambye bw'obanga obadde ogobera story ya Zebula abantu bano bazze nga bakozesebwa nga battibwa. Era woowulira n'ebintu by'omukazi nze olunaku lwe nsooka okubuukira ekintu ekyo bwe nawulira story y'omukazi ng'anyumya nga story erina loopholes nnyingi nnyo nga yeetaagisa okuteekako amagezi owulirize bulungi nnyo owulirize era ne kitunzaayo ku lunaku luli ennaku z'omwezi zaali 18 Novemba. Abantu aba bakola effujjo poliisi neeta feesi zaabwe mu bwangu ddala. Bw'okiraba ekintu ekyo kiri kye bayita omuzungu bakiyita premeditated, ekintu ekitegeke ng'omuntu yakoze gavumenti ekintu kino ekyokukwata Bobi Wine kyali kigenderere n'effujjo lyali ligenderere ng'abantu abakutte era be bantu be bamu be bakoze effujjo. Abantu bw'ogoberera story ebintu bino ebiriwo ne Museveni byayogera abantu abakola effujjo n'abakwata bali ku side edge n'omuvubuka nti bamukwata mu bwangu ddala omuvubuka yakuba ennyondo. Gavumenti ya Museveni yeriwo okuwuddisa bantu naye abavubuka bano bawakina nkulira mafia olaba batta Bakaweese abalina zi badges abali balina amaanyi Bakaweese. Njagala obuvubuka buno simanyi Ashbaga Kato bonna ba apologist bano bonna batandika okubattamu abantu mweke nnyini bali bakama bamwe batandika okubattamu abantu. Batandiko especially akavubuka kano poliisi waba enanga mukulu enanga first of all sinza kumunenya nnyo kubanga alina bakamabe yo mulimu gwe is a government spokesperson aliwo kulimba aliwo atambule ku kyeta script bwaba muyimbi ti alina kuyimba ezo code eziba zimuweereddwa. Bwaba muyimbi ayina kuyimba ezo code eziba zikoze eki ziba zimuweereddwa. Yito tosobola kumunenya sinza kunenya byabakama no kubanga bo bonna bali kibayita orders. They are following orders. Bayimbi ba mukwaya waliwo oli akulembera kwaya bamuyita Museveni yako ate ne Museveni yinyita kulembera kwaya. Museveni ba mafia bamusinga amaanyi kubanga bwabulya Museveni byadayogera. Museveni bitu byayogera kwegamba bya dementia. Museveni yayiika Windows bweziba Windows Museveni yayiika obwongo era bwabanga bamukolako kibayita psychological evaluation. Omukulembeze w'eggwanga yita okumukolako kibayita psychological evaluation kubanga ebintu byayogera tebikwatagana. Ebintu byayogera kwegamba byanaganaga Museveni ng'omuwulira nga ayogera tebikwatagana whatsoever. Era Museveni singa badde mu nsi ezaakula nga head of state n'avaayo n'aconfirming to a brutal murder like that bali badde bamu impeaching process yali badde etandise kubanga as a head of state you are confirming that your forces nenga ne Museveni mu kukyogera
kyamugwako obugwe operation yatuukawo nga Museveni tamanyi operation baagikola abantu batandika okwogera ennyo olw'okuba ono Zebra he was in a high place. Then Museveni picked up interest as an old man, as much as he's the head of the mafia, but he picked up interest. Nagamba kiki ekyabaddewo omuntu ono kiki ekyamuttisizza. I am hearing a lot of noise. Waliwo ekintu ekitakwatagana. Omuntu ono abadde wa NRM ate kiraga nti yattiddwa, kiraga ba eyewitness balaga nti emmotoka zaffe ze zaamusse. That is where Museveni picked up interest, but he did not pick up interest because he was a normal Ugandan person who was being killed, a normal citizen. No. N'olwokuba kyali mu NRM. How can an NRM supporter, mobilizer, get killed? That is where Museveni picked up the interest. And this is what the mafia has been doing all along. Kyekino mafia kyabadde akola all along. But when he picked up the interest, batandika okumuwa kibayita operation yenu nagamba information ya leading okola operation yenu. Era kitwagala okubuza security forces oba abantu abasso omuntu ono bwaba yali agezaako okudduka. Bwe bakola investigation bamusanga mu post ki. Kubanga Museveni yatugambye nti bagenda kukola okunoonyereza. Wabula kyagezaako okugamba nti who was behind. Kubanga kati Museveni kyeyafuuka nga bwolaba Museveni Uganda bweri. Museveni alina emisege gyakula. Emisege bwe gikula gitandika okwetuma kakati ndoze emisege gyagisi nagama ndi ani yakikoze buli mungu asonga mu munnengalo ngabo nobera n'abaana waka ne babba sukali n'obuzo omwana gwo mubye nagasize na mubye n'asonga mu munne nti yamubye n'omula n'asonga mu munne nti ono yamubye kati ekigenda mu maaso mu nyumba ya Museveni takyalina control ku Uganda ekyo kikiriza 100%. Museveni is not in control of Uganda anymore. Aina abaana ba mafia emisege gikuzi giri mu State House omo ate gigenda kumulya live. Kyovolaba nti n'amagye ne poliisi yonna baagiyiye nti kintu kyokka kyasobola okutrustinga lyejje limu kuuma okulwaninga the affairs of the security y'ekibuga. Era kyovolaba nti kimu bibiri akugamba nti mu poliisi mulimu kawukuumi, mu poliisi mulimu abakolagana n'abalabe baffe. Museveni aba opponent bo baafuuka ddi abalabe. Ekyo kikulaga lwatu olina oku addinga dots nga zikutwala zikulaga bulazi. What is happening in Uganda? Museveni doesn't have control over it anymore. Takyesiga n'abapoliisi nti n'abapoliisi nakugamba luli nti Museveni fani wa NUP. Nakibagamba nebagamba nti era abapoliisi abakuba abantu teri muntu yali anoonyezaako kalulu ng'abantu bakuba abantu bwe banoonyezaamu akalulu olumba musiga bukyayi. Kati akondoza Museveni yakitegedde luvannyuma naga akalulu kabadde koonooneka kubanga nga we ye yali alowooza nti kano okulonda kugenda kubeerawo kugenda kubeera kwa walk over. Naye abavubuka bonna abato tubagamba wano Museveni after they have used you bajja kukutta. Bazebula babadde batraininga bantu okubeera nti bayingira mu kampu ya Bobi Wine batandika okukola effujjo. Era ennaku z'omwezi 18 effujjo eryaliwo n'abantu abali balina ebipiira ku ayiwa abasinga. Eyo state yali eplantinze abantu abo. Nze era rest in peace ya Zebula munansonyiwa rest in peace yange njigenda kitono. Rest in peace yange is with the reservations. That country ensi yaffe gye tulimu erimu abakulembeze bangi nnyo ng'omuntu gwe tutwala ng'omukulembeze mwana wattu obuyinza bwamuvadda mu ngalo. Era bw'olaba ekintu kino kye bakoze Bobi Wine ekyekalangala ekyabaddewo kumukwata ekyo ekintu they were testing waters again. Waliwo ekintu kye baagala okustaginga naye ekintu ekyo kigaanya okukwata kigaanya okutuukirira. Bino byolaba batawonya Bobi Wine bamu frustrating bagezaako okunoonya ekintu ekyo basuspecting okubeerawo naye tebannakifuna. Kyova olaba tugamba abantu tubeegayiridde nnyo mugende tukube Museveni akalulu mu butuufu bw'omukuba akalulu bakabale ne banaba bakabbi kubanga akalulu kagenda kubanga kangi nnyo.
akalulu kagenda kuba kangi nnyo. Bayina ekintu kye baagala okukola. Bw'olaba ebigenda mu maaso mu Uganda nga bwe nkugamba, there is something they want to do. Naye ekintu ekyo kiganya amasanyalaze gaganya okugatta, positive ne negative ziganya okukola ki? Ziganya okugatta. Era bagezaako okunoonya engeri gye bayinza okugatta amasanyalaze ago gasobola okuba nti geegatta. Naye tebakifuna. Era bw'olaba ne Muhoozi bino Muhoozi byayogera bikulaga bulazi nti ensi mu 7 tali mu control, kubanga omwana wa president nga bali mu kulonda tayinza kwogera ebyo byayogera. Ntuvudde nga tubagamba nti Muhoozi talina mandate, Muhoozi talina magezi. Kyova olaba nti lekitaawe kennyini amuntu n'agamba Nazaala ekyana ekisiru. With all due respect, in my opinion as a father, Muhoozi sirowooza nti kitaawe ayagala abeere president, kubanga ebbanga lyamaze nga amumaamira. Ne Muhoozi byayogera n'ebyakola byolese lwatu. Ezo group ezitawaanya politics wa Uganda olunaku lwali, ebyobufuzi bya Uganda zirimu group za mirundi ebiri. Kyova olaba mulimu abapoliisi abakuuma Bobi Wine, mulimu n'abapoliisi, mulimu n'abaagala okutta. Ezo group zonna nga ziri ku kintu kimba kita succession. Mulimu abagamba tumutte, waliwo abagamba abeerewo. Lwaki? Kubanga eky'okumutta kiyinza okuleeta ki? Kiyinza okuleeta obutabanguko. Ejo bagita mu 7 succession plan ya mafia. Nti ba mafia balwanagana muri munda. Mulimu group emu. Nti kyova olaba enkuuma gye bakuuma Bobi Wine. Fe tuyinza okukirabanga poliisi mumazeeko emirembe. Naye mulimu group egamba nti nedda omusajja ono akuumibwe kubanga singattibwa obutabanguko bujja kubeerawo. Waliwo group endala yagala okumuteekinga out. Naye ng'ekyokumuteekinga out, the price for that is too big to pay. Mu bo bennyini mulimu abamu abagamba tumuteekinge out. Mulimu abamu ekitawaanya politics wa Uganda tunudde nga tukibagamba nti it is what they call a succession. Mulimu abantu mulinga babadde balindiridde baatuula ne balinda, ba politician babadde balinda. Bano bonna bansereko babadde balinda succession, bali part of the succession plan. Naye omuntu n'ava eri mu music najja n'afuuka MP, najja n'atuuka olunaku olwalira avuganya for the highest office of the president of Uganda. Abantu bano bawulira nga bali disgruntled. Kyova olaba byonna ebibeerawo tebavaayo kubako kye boogera. Byonna ebiriwo tebavaayo ba politician bonna ababadde mu establishment for a long time okukozesa eddoboozi limu nti tuteekawo okwemulugunya kwekyekitta abantu ekigenda mu maaso. Ba politician bameka be mumanyi abakadde betuludde mu system nga tubalaba ne bavaayo ne babaako ekintu kye boogera nti abantu abattibwa. Dino twali tufunye eddoboozi liri collective eri awamu nga ba politician bonna abakadde, kubanga Bobi Wine kyakoze azze n'anyeenya system yonna. System yona n'aginyeenya. Nze njagala ongambe nti collectively as legislators ababaddewo oba ba politician betumanyi ababaddewo for a long time, either opposition oba bali mu government, nti baluddewo collectively ne bajja as a collection of legislators ne batuula ne bateekawo kye bayita condemnation ey'ekitta abantu ekiriwo. Lwaki? Because they're not looking at the interest of Uganda. They are looking at securing their own selfish little places. Bagala kubeera ba speaker ba palia ba speaker basimanyi assistant speaker simanyi speaker obufobwa abo butonotono. Ba politician bonna abasinga abakadde babadde babuzaabuza abantu, babadde bakolera bonga bo tebatunuulidde ensi. Ne Bobi Wine ebintu byazenga ayogera issues za ggwanga, issues zikwata ku bantu ababulijjo, ebintu byayogera bye ebintu ebiri ku bantu ebiruma abantu. Kyovola olunaku olwali nze neewuunyiza nga ndaba Muhoozi alina simanyi Bobi Wine akasingula ki, simanyi musinguzi yasingula emitima gy'abantu kubanga ebintu byayogera bye byaffectinga banna Uganda on a daily basis. Ebintu byazenga ayogera kyova olaba nti buli kitundu kyatuuka mu kina kye bayita targeted message birina bye bannayuganda babadde bayitamu
ninga bakulembeze badde bajja batulimba. Museveni abadde ajja alimba bannayuganda buli luvannyuma lwa myaka 5 kyova olaba in the middle of an election Museveni we look like a joke to the rest of the world. Instead of him coming out and telling us what he's going to do, he's busy doing the opposite. Alimu commissioning Ngundo in the middle of an election because there's nothing he can tell Ugandans. A government yokukola enguudo is not an achievement for a government because waliwo ebintu ebimu birina okubeerawo fundamentally nga birina okubeerawo for a government to function. Walina okuba nga balina kiba infrastructure irina okubeerawo, security irina okubeerawo. Kiringa bona ogamba omuntu nga yakuwa omwana we okumuwasa oba okumuwasa nga wawasa omuwala w'abantu n'obagamba n'otandika obbagamba nti muwala wamwe mulabiridde nnyo ate simugulire emmere. Gwakwa nnyina osobola okubeerawo ng'emmere teriiwo. Musobola okulwanirwa obufumbo ng'emmere teriiwo. Ochisaboka. In the middle of an election, Museveni is commissioning roads. Why now? Because he has nothing new to tell Ugandans. Abantu bababuusiza tubabuusiza. Museveni emyaka 5 abadde ajja n'alimba banna Uganda. Najja n'abagamba ngenda kukola bwenti. Bonna bagaggawale, bonna babadde bagaggawala. Bonna babadde bagaggawala. Yajja n'agamba bonna bagaggawale. Najja n'akola steady progress. Eyo steady progress jetulaba. Olunaku olwali government ya Mwami Museveni, they don't even have a plan to open up the education system. Tebalina plan ya kugulawo byanjigiriza biddemu bitambule. Esente zonna ze baba weza COVID zonna bazibba. N'abantu. Minister of Health ali mu kuzimba hotel. Sente zonna bazibaba bazibba. Omusajja ono bamukozesa interview. Museveni bamubuuza. Interview ngera jibazanyira njibalage nga bamubuuza walo mvuka bamuyita kanale mugume yani abalo muzwa NBS mubuuza namugamba ati tunasobola okukola election nga pandemic wali omanyi bwe yaddamu. This is what Museveni said. Kanjibazanyire Museveni bwe bamubuuza tunasobola okulwaninga election mu pandemic. This is what Museveni said. Kankabazanyire. Well, if the virus can stop, like around June, we can have elections. What's the problem? And if it does, there will be an election in 2021. Well, if the virus can stop, like 2021. Well, if the virus can stop, like around June, we can have elections. What's the problem? And if it doesn't stop? Of course, if it doesn't, it's very dangerous. Elections are not a big issue. We can organize quickly. The only problem will be to have elections when the virus is still there. That will be... So you're saying that if it is still there, it is possible that you can postpone the elections? Of course, if it's there, it will be madness to say you go and people together. I don't think it will. Kankawadiremu. Election in 2021. Well, if the virus can stop, like around June, we can have elections. What's the problem? And if it doesn't stop? Of course, if it doesn't, it's very dangerous. Elections are not a big issue. We can organize quickly. The only problem will be to have elections when the virus is still there. That will be... So you're saying that if it is still there, it is possible that you can postpone the elections? Of course, if it's there, it will be madness to say you go and people together. I don't think it will. Oyo Museveni bamubuuza. Kubine bine bya COVID. But he could not wait. Kubanga ye mu anticipation ye. Yali amanyi bamuletedde opponent nga opponent munafu. Bamuletedde opponent nga bana kufala mu kisawe ky'omupiira okusamba omupiira. Bagamba nti Barcelona ezze okusamba omupiira. Barcelona bagiretedde wondo okupala nga nti bagiretedde Kireka FC. Ye Museveni bwe yali alowooza nti Museveni ye Barcelona mbu Bobi Wine ye Kireka FC. Omuvubuka ono amubuuza ebino ebigambo si byaffe byani bigambo bya Museveni. These are not our words. These are Museveni's words. Bamubuuza yagamba nti it's not ekijja kubeera kya madness, kijja kuba kya butemu okukola election mu pandemic. Where are we now? We're having an election in a pandemic. They could not wait to postpone these elections. You know why?
kubanga etteeka lyali ligamba nti singa bapostponinga okulonda kiba kitegeeza nti speaker wa parliament automatically abagenda kufuuka ki abagenda kufuuka head of state but Museveni he cannot stand nti waliwo omuntu omulala asobola okubeera president okujjako ye olaba even in his own party njagala kubuuza abantu ba NRM nti singa Museveni akutuukirawo olunaku lwaleero who could lead that party njani afuuka president bw'oba oggyeko mutabani wa president ate nga ne mutabani wa president he is not a party favorite he is not a party favorite eno message egena wa mukulu Tamale Mirundi oludde ngoyogera ku mafia Tamale Mirundi my interpretation of you is this Tamale Mirundi you are a propagandist who is very very conniving you are very clever in the words how you put up your words because you think you're speaking to fools Tamale Mirundi ye muntu nga bono gamba bwana abeera nga mukazi ngali mu bufumbo nakugamba nti obufumbo tabwagala naye omusajja amukola ki amwagala wuliza wonnyo wano my interpretation kubanga aludde ebbanga ng'atugamba bamafia ne mafia olunaku twamutegedde officially lwitwalire tumanyi officially naye kati twamutegedde mafia mob boss twamutegedde the godfather of the mafia luli tubadde tususpecting entugamba nti oba ye oba si ye neggulo yakonfaminze ennaku z'omwezi 3 mu lumu ng'awa speech ye kakati kino kinzizayo ku mbozi za Tamale Mirundi zabeera nyumya ku internet kubanga agenda najja bannayuganda ne mu getting excited yakubyewo nnyawo naye n'amala n'akugamba akubuzaabuza n'akugamba nze mpagira mu 7 nga bona ogamba nti omukazi agambye mbu ayagala omusajja naye tayagala bufumbo I love my husband but I don't want the marriage. How can you have a husband without having a marriage? But now Uganda, it's time to wake up. It is time to wake up. Tulina okutandika okwetegerera gwe ng'omuntu alaba video. Buli muntu alina obuvunaanyizibwa e Uganda ku kye kigenda maaso mu Uganda. You have a responsibility as a citizen ku kye kigenda maaso mu Uganda. Abantu bangi nnyo muyinza okuba temunaba kufiiramu muntu but trust me nawe okufa kujja kusanga wonna w'oli. Ojja kumala kufiirwako omwana bamukuwa essasi wali ojja kumala muganda bamugobe ku mulimu olw'okuba si waggwanga bweriti ate ne baganda baffe abanyankola abantu ababanenya mu banenyeza bwerere lwaki ngenda kukubuulira abantu abafuga Uganda tebabeerangako banyankola ebimuwozi byawoza they have never been it is a small tribe okumanya nabo bayina ebizibu ebyabo nti ebizibu ebyabo bibaluma nnyo nti omuntu yali akuwayirizaako nti obbye naye nga tobbye beba nyankole omanyi mu Uganda omuntu ayinza okulabika nga bwalabise nugwe nolowooza olw'okuba ayogera olulimi luno kikimufuula omuntu oyo bw'onsanga nga njogera oluzungu nga tondabe feesi yange oyinza okulowooza nti ndi muzungu nga ndi Uganda naye nga yama black man ne munna Uganda niye olw'okuba mu Uganda omuntu bw'afaanana eggwanga erimu oba bw'aba ayogera olulimi lw'eggwanga eryo twakikwata Uganda nti abanyankole be basigaza ssente nedda abantu abalina ssente bali bagwira abaggwanga eri ne ba DPC bonna bava mu kitundu eki bakita kiruhura bonna I'm not trying to promote tribalism do not get me wrong kubanga kye kino muhozi go wakitandise n'ogamba nti it was an insult muhozi bw'agamba okuba nti abanyankole twakuwadde erinnya libayitani musinguzi okasingula ki nti it was an insult to banyankole muhozi ng'oyogera mu bigambo byo abanyankole ne bavaayo ne bakwe era nga njagala ogamba baganda bange bonna mikwano gyange banyankole balina ebizibu byabwe bingi nnyo nabo baagala ekintu kibaveeko kigende kubanga kyabaleetera ekisiraani omusajja waabwe yafiira wali omusajja waabwe kabaka waabwe yafiira wali Makindi Balije yafiira wali Makindi mu kizungu Balije because Balije in the beginning Balije yagaana okusupporting agenda ya Mwami Museveni Balije yagaana okusupporting agenda ya Museveni from day one Balije yafanga entebe y'obwakabaka bwa Nkole tagituddeeko kubanga Museveni could not stand being a president and there's a king in Ankole kubanga jjukiramu abantu bawuliza nnyo abantu baabwe ab'amawanga gaabwe abakabaka baabwe ab'ebitundu byabwe Balije n'afiira wali Makindi yabeeranga wali Makindi neighbor waffe mu kizungu
kati gogamba nti abanyankole bonna bali bulungi abanyankole bangi nnyo bali mukubyeyo bakuba byeyo basajja battu bakazi battu naye waliwo omuntu nabo bali mu buwambe omuntu yayiga olulimi lwabwe n'ayogera olulimi lwabwe naye nga tebabaagalira ddala gwe noyinza okuba obaagalamu tebabaagalira ddala so n'omuntu oba aliyo yagamba nti abanyankole batututteko bino my friend no badipisi bonna bava mu kitundu eki kitundu kimu abanyankole nabo balina hasozi zaabwe balina ebibadde bibayuuyayuuya omusajja yabayingizaamu ekintu ne kibayuuyayuuya ne bayiga olulimi lwabwe natanako manipulatinga mu lulimi naye nga bali bantu ba kintu eki bali balaalo baava wala nnyo ne bajja ne babuzaabuza era Museveni bwe yali age abantu abasapootinga ffe abaganda nga bw'otumanyi kasita tukusapootinga bakadde baffe be basapootinga agenda ya mwami Museveni teri ggwanga lyafiirwa bantu nga baganda ne teri ggwanga lisinze kufiirwa bintu byayo na ttaka lyayo nga baganda eyo fact ebintu tubiyite nga bwe biri teri kintu kyethreateninze Museveni nga kubeera nti olunaku olwaleero Bobi Wine ava mu Central Region kubanga akalulu ako kangi nnyo baganda are 40% of the total vote but we should not crucify our western brothers and sisters basajja batuna b'ekintu kyabatuulamu bali mu buwambe babagano bawo Mugabe Museveni singa yayagala nnyo abanyankole yali bawadde Omugabe naye tasobola yayagala kubeera the alpha and the omega ayagala kubeera alpha and omega yali tasobola kubawa Mugabe Omugabe yafiira makindye musajja wattu mu kizungu ku kizungu leni omusajja oyo bali gye twabeeranga naye ku kyalo kyekimu very very kind man naye ye agenda ya Museveni yagitegerawo from day one they rejected him era okurejecting agenda eyo kwe kwaviirako oli musajja pressure okumukuba ennyo era ne mukufaako Museveni kwegamba yalabanga bono ngamba nti ekintu kyamuvaako ani yasikira balijjo olunaku olwaleero obwakabaka bwe baba olina abantu bonna baafuna obwakabaka lwaki Ankole teyafuna bwakabaka lwaki Museveni could not stand being in the land of Ankole ngera amanyi nti agenda ye mu kujja abanyankole tebamusupportinga ffe twasinga okufiirwa abantu baffe kubanga baamugoba olutalo yali asaba odutandikira eri naye bo bali baamubuukirawo from day one ne bamugamba ono omusajja kyaleeta si kya mirembe ate nga jjukiramu that used to be UPC's base Ankole used to be UPC's base abantu badde bastudinga dynamics za politics wa Uganda base eya UPC yali mu Ankole teri bantu bali supporting obote nga bantu ba mu Ankole from day one agenda baagigoberawo babalija agenda baagigoba kati Museveni chance ne mukwata abaganda ne bamuwa backing ne bamuwa emmere ne bamuwa abaana baabwe what happened era yeno chance yokka gye tulina tubadde tulina abantu bannabyabufuzi nga bajja ne batulimbalimba ne batubuulira bye twagala okuwulira naye nga batulimba eno ye chance yokka gye tulina ngeri mu Robert Kyagulanyi Ssentamu akabonero manvuuli nziramu okujjukiza olunaku olw'okulonda nga 14 keera nnyo tokola fujjo funa akacupa k'amazzi ofune maskiyo ofune sanitizer wo ogende bakubira akalulu beera very observant tokola fujjo okwata olupapula abantu abali ku layini obale bantu bameka bwe baba balangiridde akalulu ako tebayinza kulangirira 10,000 ng'e10,000 ez'abantu tewazirabyewo waliwo akapapula ke bafulumiza kafaanana bwe kati nina okukabalaga akapapula kano please mugenda wali enkalala z'abalonzi musajja ono kamuggyeko omulimba obulimba bumujjudde akapapula kenjogerako kafaanana bwe kati genda ofuna akapapula ako akapapula obeere nako akapapula ako tambula nako bw'ogenda okulonda ID yo endangamuntu yo gitwale ng'ogenda okuba akaluluko twala endangamuntu yo ng'ogenda okuba akaluluko temuwa basajja bano reason yonna
akapapula kenjogerako kafaanana bwe kati koyina okufuna kaliko ekifaananyi kyo kaliko amannya go kaliko details zo kafaanana bwe katyo akapapula ako bakayita voter location slip kagenda kulaga woolondera bw'oba tosobola kafuna mu kitundu kyo genda ku electoral commission ofuna akapapula ako ssemateeka akuwa olukusa okufuna akapapula ako abantu akapapula ako mukalaba mutambuze enjiri video mugitambuze mukubira abantu amasimu that is how we've been able okubeera nti tutambuza campaign eno akapapula ako mukalabi mugende mufuna akapapula ako obeera nako kakubulya bagiyita voter location slip nti akapapula ako kakolocatinga oba kakutwala kakonfaminga kakatiriza wawo olina okulondera kaliko ekifaananyi kyo kaliko details zo kaliko erinnya lyo kaliko olunaku lwolwo baakuzaalirako n'ekyalo ky'okubirako constituency yo sub county yo parish yo era kaliko ne polling station nti bagiyita oba Makindye Madirisa zone 1 oba Kanisa zone 2 oleme kubuzaabuzibwa ojja kutaaninga up abasajja bakugobe nga bakugobedde mu mateeka newankubadde nga amateeka bagakoze nga amateeka gakimpatiira naye nga gamateeka gasigala nga weegali twagala tubeere nga twagala kulondera mu mirembe twagala kulondera mu mateeka tetwagala kwekwasa kwonna nti oyo tambula n'endanga muntu yo tambula ne masiki yo beera ne sanitizer wo ne wala gyakola nga sanitizer wala gyoyo gombaddemu ekkatankira wala gisanitizer mukwateka mu kacupa tomunywa muteke mu ngalo kwerongoosa wala gyoyo muganda sanitizer wala gyoyo muganda sanitizer muteke mu kapapula ko muteke mu kacupa ko wala gitomugatta mu mazzi kutamiira kutandika kukola fujjo please tochikola funa akacupa akatono akawala jasobola okukola nga sanitizer kubanga abantu bangi tubasobola ku affordinga bintu bino nga bali mu kyalo tonza mugamba sanitizer no ninga atasobola okufuna wala giwa 10 wala giwa 2 namweyisa mu nagamba wayi akalongoose engalo zange olw'obulwadde kubanga obulwadde Yesu weebuli naye ate babukozesa okutuukiriza ebigendererwa byabwe mubeere bantu beegendereza mwetegereze nnyo togenda ku polling station kudda ku Facebook ebya Facebook bitulekere abantu abalina social media mwenna mu downloading ekintu kibakita VPN esobola okubypassinga blockage yonna kubanga information bagerageza ku kugikugira jukira munti state kasteba ma information ebe mazo bakwata neba bule kimwagala okuwulira era nze in my opinion nga nsemba yo last but not least nze mu maaso gange ze Bobi Wine muwanguzi kubanga ani yali amanyi ti bannayuganda tuyinza okupayinga attention ku kye kigenda mu maaso mu nsi yaffe bannayuganda tebafangayo abasajja ne babba ssente ne bakola byagala naye okuva people power lwe yajja abantu bapayinga attention ng'oluli omuntu akola video y'ebyobufuzi nga batebafaayo tubeera mu bintu simanyi gundi yakunamye simanyi gundi bamuggyemu empale simanyi gundi yanywedde walagi simanyi gundi yakoze bw'ati yeebase ne gundi simanyi gundi yazadde mu gundi simanyi gundi yakutte embuzi ze storage gye twabeerangamu naye abantu bannayuganda they're now paying attention basebo ne bannyabo sijja kweyongerayo okusukka wano naye mbaagaliza ekiro ekirungi mbaagaliza omwaka omulungi mbaagaliza okulonda okulungi bannange luno lutalo eno mission to freedom tetulina kwebaka mu kintu abaana b'abandi bangi nnyo bakwatibbwa abaana b'abandi bangi nnyo battiddwa naye nga tutuyinza kuleka omusaayi ogwo kuwiikira bwereere tuyina okuyimirirawo okufa kwabwe ne tubeera nti kulina kibayita kibagamba nti baafiiririra ensonga ng'ensonga eyo ffe tugikkaatiza tugende tulonde tukube dictator akalulunga kangi nnyo ate tulume kukakuba tugende mu nnyumba mb'omubbi tumulekere ennyama yajja okutusalirako atuweeko no ebyange bikomye wano Katonda abeere nammwe Katonda abakuume